Oluvannyuma lw'ekirwadde kya Ebola okuddamu okulumba eggwanga nga kati abantu abasoba mu 10 be baakakwatibwa ekirwadde kino, mu mbeera eno abagoba ba takisi Nateete basazeewo okutongoza enkola y'okulaba nga bakendeeza ku kusaasaana kw'ekirwadde kino nga babangudde bannaabwe ku kiki ekirina okukolebwa. Bano beegatiddwaako amalwaliro agali mu kitundu kino n'abasawo abakugu, era bano basabye aba takisi okubeera abeegendereza ku bye batwala. Ffe abasawo b'ekitundu kino nga tuli wamu n'abaami abakulembeze okuva mu kitongole ky'abadrivers ekya Utega, tusazeewo tugende tusomese badriver bonna bamanye nti omuntu ateekeddwa okunaaba mu ngalo, bamanye nti abantu bateekeddwa okuba nga tebakuŋŋaana nnyo, bewe distance, bamanye nti omuntu ateekeddwa okuba nga bw'alaba omuntu yenna ayina obubonero buno wammanga. Nina omutwe gunnuma, omusujja gumuluma, olubuto lumuluma, so buli lwafuna embeera yonna ajje atudduukirire wano ku ddwaliro tube nga tulina tumuwa rifaro oba tumwongere ku ddwaliro eddene ery'ekitebi Kisenyi ssaako ne Kiruddu. Ssentebe wa ppaaka eno Bruno Walugembe akuutidde baddereva ba takisi okulaba nga bayonja emmotoka zaabwe kuba endwadde ezisinga ziva ku bukyafu. Tukubiriza baddereva bannaffe oba abavuzi ba boodabooda bonna okwesabika kangezi wasobola okuwambula olugoye nga olinga lwakaveera, noyambala giraavu zizino ez'ekisawo kubazo ziba nnungi wawagikozesejjako n'ogisuula so sizino ez'olugoye. So tukubiriza n'abagaga b'emmotoka za takisi ezo beza public transport n'ababoodabooda emiti ogisabikako kibandisa obutundubaali omuntu buno obuseerera ng'omuntu asobola okwozaako ne sabbuuni bulungi kati mu kifo ekyo oba ku mutogo nga tegutoba. Bwe batyo batongozza enkola ya bulungi bwansi n'okugaba omusaayi nga bagenze basomesa abantu abakolera mu bitundu bino obubonero bw'Ebola. Awo abali abantu abalina obwetaavu naye nga gwate gwolina obusobozi n'obukoze bulungi bwansi. Singa abavuzi ba takisi mu ggwanga basazeewo okugonda ekiragiro kya ogw'omulanga gwa Kabaka ogw'okugaba omusaayi, era nga tutongozza enkola eno olunaku olwaleero wano mpaka Nateete. Kyo kyandisabye kyandisabye kukiviirako oba ekyandibadde ekyangu ky'okwewala ekirwadde kino. Okulaba nga emmotoka zonna zifunganyizibwa mu bifo ebiringa bino ebya Gambuuze paaka, emmotoka ezo nga zikola mu ppaaka, so tusobole okubasobola okumontalinga abantu. So tetwandiyagadde kudda ku muggalo ng'ate tusobola okubaako bye tukola ne tukeewala. So tubakubiriza mwenna munaabe mu ngalo, mwambale masiki, mwamwesantayizinge.